Haleluya. Basebo ne banyabo abatulaba abatuliriza, njagala kubebaza olw'ensonga mubadde banene ate era mubadde bangi era mubadde ba kitiibwa nnyo era mubadde b'amagezi okusigala nga mukyatugoberera yadde nga twakatwala Sande 2 oba Sande 3 nga tetuteekayo vidiyo zammwe. Twagala okubebaza abadde balaba ziri zonna vidiyo emabega zetubadde tuteekako emabega ne muziraba. Amanya gange nga bulijjo nze Kajubi Fred nga ndi omu ku basumba ba Bethel Christian Church. Nze ntudde wano mu ntebe okuweereza era nga ndiwo n'omukyala omukadde w'ekkanisa ndowooza naye ajja babuuzaako ku kigambo kimu bibiri. Ntera bulijjo okubeerako ku vidiyo nzekka n'olwaleero omukadde w'ekkanisa bali taliwo naye yakomawo era muwanika waffe mu kkanisa wano naye twagadde abeerewo ku vidiyo eno naye ababuuzeeko. Oluvannyuma tugenda kubawa ekigambo kye tugenda okutambula nakyo ewiiki eno n'ebiseera ebigenda okujja. Ekyokubiri njagala kwebaza wesibadde wiiki zino ebbiri abantu ababadde bankubira ku masimu nga bambuuza vidiyo zikomawo ddi, naye Mukama mulungi namaze nenkomawo mbadde natambulamu ne Mukama yantambuza bulungi. Njagala kwebaza Katonda nankomyawo era ndi bulungi mu South Sudan era tugenda mu maaso olw'omulimu gwa Katonda Mukama gwe yatutuma. Ekyokubiri nabagamba nti essimu eri gye nabawa eyasooka etali ya 09216278 eyo yeriko, naye eri eyasooka eya 0928581129 eyo eri ku WhatsApp. Ogikozesa ng'okozesa WhatsApp osobola okusindikako vidiyo, osobola okusindikako obubaka, osobola okuba nga olina ky'okonsultinga ne weebuuza. Naye ey'okubako yeeno njagala kubeebaza nti mwatambulidde bulungi, mugondedde amateeka, tewali ankubidde kiro nga luli emabega we mwakolanga, naye kati tewali ankubidde kiro, munkubidde misana mu biseera bya kubanga kola. Njagala kwebaza Katonda nti mubadde bakaka mulungi era ne mwagala obuweereza bwe tuweereza obwaki obw'okumpewo. Haleluya. Olwaleero nga sinagenda nnyo mu maaso, kansooke nsabe mukyala Magamba ababuuzeeko tumale tutandike. Okusinga twekwate Katonda ekiseera kye tulimu si kyangu. Amanya gange nze Alice Magamba. Amiina. Mukyala oyo mumuwulidde, mukyala muweereza wa Katonda, mukyala tuweereza naye wano mu kkanisa eya Bethel Christian Church. Tubajjukiza okuva wali emabega we twatandikira tubadde mu kugalwawo kwa coronavirus. Twajjirwa ekirwadde ekyo bannansi, Katonda kyagenda tutaasa naye nga tujja kusaba okulaba nga ekirwadde tekisinga Katonda bunene. Era nawe wooli awo tosobola kukkiriza Katonda abeere wansi ng'ekirwadde kiri waggulu. Amiina. Bayibuli etukubiza tugamba nti temumanyi nti muli yeekaalu ya Katonda. Kati bw'obanga oli yeekaalu ya Katonda nga Katonda yatuula mu ggwe, tosobola kutuulamu na kirwadde kyonna. Katonda tasyalinga kitiibwa na kintu kirala. Era nzikiriza mu kaseera mpaawo kaaga essaawa yonna tujja kuba obujulizi nga korona tumuvuunuse. Ekyokubiri mbasaba bannange mwekuume. Korona waali no matter waliwo abaagala okukingizaamu ebyobufuzi ne korona waali. Weekuume, yambala masiki yo, tambulanga, tobeera mu bantu bangi, kozesa enniimu, kozesa katungulucumu, kozesa entangawuuzi, kozesa kacumbaali, kozesa akalimaawa. Ebyo ebintu byo ku bulwadde bwa korona bibadde bikyali waggulu, ebisigadde bineeyongereza okwo. Sina gwe ngamba nti genda bakugeme, sina gwe ngamba nti tebakugema. Ekyo gw'olina okusalawo kuba nawe Katonda akuwa omutwe, weesalirewo gw'omanye ekyokukola bakikola kibwe ki. Katonda akuwa omutwe. Singa twalinganga buli kimu ffe tubasalyawo emitwe yali gigasi ne gubeera omutwe gumu. Naye Katonda atwawula emitwe owulire ate omale osensinge omale osalewo. Kyobola ne gavumenti yagambye buli muntu ayagala omugema agende bamugema, atayagala tebamugema. Ekyo kiri gy'oli teri agenda kusiba. Kitegedde? So okusalawo kuli gy'oli. Amiina. Naye ffe tukugamba Katonda
atalina mistake yonna gye yali akoze. Tukugamba Yesu atabbanga ku muntu atalina gwabanja ate ateryamubanja. Haleluya. So akati bw'oba olabye video yaffe eno tukusaba otunuulire bye twogedde era obyefumiitirize, osome Bayibuli gye tukulaga, ogisome, osaba Omwoyo Omutuukirivu akuvuunulire. Amiina. Nabagambye nti emabega wali twabadde twayimiriramu weeks 2 ne tuba nga tukyaweereza video. Naye ku mulundi guno njagala kwebaza abantu emabega wonna ngenza okutulanga video mubadde muziraba, era ne ku mulundi guno mbasaba mutandikirawo okuziraba, ate nkusaba osheyalinga munno waaba ali ebbali muyita gyawulirize omulala, musindikire video agirabe, kuba bye twogera wano tetuwaana bantu. Haleluya. Tuwaana Katonda era tuwaana Yesu omwana wa Katonda, nga situgambye nti gwe omuwaane ku bwereere, kuba Bayibuli egamba nti talagirangako zadde lya Yakobo kumuwaanira bwereere oba okumunoonyeza obwereere. Haleluya. Kitegeeza naffe abamuwaana tetumuwaanira bwereere, naffe abakutuusako ekigambo kino tetukikutuusirizaako bwereere. Naawe gonaakituusaako togenda kukimutuusirizaako bwereere. Kirimu omukisa ogw'enjawulo ogw'enkizo ogwo gw'otasobola kulabirawo leero naye ng'ojja kukulaba. Waliwo eyazze n'agamba naye musumba mulabika mulina kye mufunamu. Ne mugamba era tulina kye tufunamu lwa nsonga nti olwaleero nze ngenda kuweza emyaka kumpi 10 nga sigenda mu ddwaliro. Singa mbadde nga ngenda mu ddwaliro nalisasuddeyo meka. Abaana bange sibatwala mu ddwaliro, tebantwalako ssente, n'ogamba nti sirina kyenfunamu Katonda okumpa ekisa ekyo kyonna. Nali badde nsasula meka. Nali nagende mabega awo ne ndwaza maama wange, ngenda okugenda mu ddwaliro, abasajja ne bansaba ssente, kebera musaayi, kebera biki, byonna ne bintwalako ssente. Naye kati singa kyaliko abaana, singa kyaliko nze. Haleluya. So njagala kugamba muganda wange, enjiri tulina okugibuulira ate nga tetugibuulirira bwereere. Katonda ali aweeyo okutusasula, leave alone abantu, kuba abantu bajja tuwa kitono, naye Katonda waali agenda kukusasula, kubanga ye yennyini ayogedde nti tayagerangako zadde lya Yakobo kumunoonyeza bwereere. Olwaleero waliwo ekigambo kyenjagala tukyalingeko naawe. Ekigambo kino kyenjagala tukyalingeko naawe kiri mu kitabo kya Koseya essuula 11. Koseya essuula 11 kyekyawandiikibwa kitugenda okusharinga. Nyina muweereza munnange wano agenda kusoma ekigambo ekyo nga kya Luzungu, nze mbaddiremu mu Luganda tumale tutambule. Waliwo abangamba nti video ziba mpanvu era twakendezeza video tukola nyimpi. Tetugenda kuddamu kukola video mpanvu, tugenda kukola video nga nyimpi. Era bw'otuwa complaint kirungi nnyo tumanya wawe tukoze ekyo, kuba naffe tuli ba Katonda, tuli bantu, tune tukeseranga naffe tukomye. Haleluya. Era abantu bempulira abagamba munze I'm doing masters in Jesus Christ, mbasaasira. Tosobola kutegeera Katonda, tosobola kutegeera Yesu. Okitegedde ebyo otegeerako Katonda n'omala n'okoma. Teriyo mugezi, ffe tetuli bagezi, naffe kibeera kisa Katonda atuyamba buki buyambi. Kati gwe bweweefula nti osoma ku Katonda, mbw'osoma simanyi otegeere Katonda, Katonda tosobola mutegeera n'omumalayo, kubanga essaawa yonna akola ekipya. Akola ekipya. N'abazungu bali bepanga nti basobola mutegeera, waliwo we batuuka ne bagamba Mukama tuyambe, ng'omuyaga guzze, ng'amayumba olaba gagenda, ate tegugenda lunaku lumu ne baga tetwategedde, ne gubagamba we shall be back. Era okutuuka ekiseera nga Katonda abasizza wansi. Haleluya. Kati nkukubiriza ne nkugamba muganda toli mugezi, gonda owulirize Katonda ayogere gy'oli, olaba amaaso gy'olaga. Naye wooli wolabanga alaba naye tonatandika kulaba, tolaba oli muzibe. Amiina. So nkusaba ogonde. Bayibuli egamba erowooza nti nno mugezi asooka akkiriza abeere musiru ategeere ekigambo kya Katonda. Haleluya. Katonda gweweerabira nti oli mugezi aba akuteebereza kubanga atokkiriza tuli musiru n'alyoka ayogera gy'oli. Haleluya. Bagambe tugenda kusoma ekitabo ekya Koseya essuula ey'11. Tugenda kutandikira ku layini eyo. Tugenda kwogerako ebigambo 4 oba 5. Naye Omwoyo Omutuukirivu antumye nkugambe nti toli mugezi era oteekeddwa okubanga wekkakkanya obutatuuka ku levu Katonda weejjusiza gy'oli. Waliwo abantu abamu nga Katonda bakutunda bw'ati.
musonyiweko. Waliwo abantu abamu munsonyiweko katono, waliwo abantu nga bo tebamanyi kituba kumpewo. Waliwo abantu abamu nga Katonda bwakutunuulira bw'ati akwewuunya. Haleluya! nga Katonda akwewuunya, era abamu Katonda abejjusirizzaamu n'agamba ntunuulira omwana omuwala oyo naye mpulira nejjusa okubanga lwaki namutonda ng'alina entumbwe bweti. Haleluya! Ekyo Katonda akyogera. Bannange baganda banjagala kubagamba nti Katonda teyatutonda kubeera nti atuwadde obuwanguzi tulebeere nga ffe twewangulira. Haleluya! Katonda yatutonda nga atuwadde obuwanguzi tumuwangulire, era tobeeranga mu buwanguzi ne weewaana nti bubwo. Obuwanguzi bwonna butuuseko buba bwa Katonda. Haleluya! Kaakati abantu abamu batuuse okwejjusisa Katonda nga yakuwa omumwa okwogera nga toyogedde. Haleluya! Yakuwa figa eyambala obulungi engoye naye nga tozambadde oyise bwereere. Haleluya! ne babanga Katonda yakuwa obwongo n'akuwa amagezi agogera ebigambo eby'amagezi naye noyogeramu bya busiru. Katonda yakuwa eddoboozi oyimba omutendereze naye n'otandika kuyimbira mu bbaala. N'atunula bw'ati ekitone kyakuwa n'agamba naye neewuunyiza nnyo abantu. Bayibuli egambye ekya mu kitabo kya Koseya. Mukyala Maga musomere Koseya 11 emu paka ku 3 tulabe. Koseya Musa. The love says, when Israel was a child, I Yes. loved him and called him out of Egypt as my son. But the more I called him, the more he turned away from me. Yes. My people tried to burn. They burned incense to idols. Yet I was the one who taught Israel to walk. I took my people up in my arms, but they did not acknowledge that I took care of them. Haleluya! Muwulidde ekigambo ekyo Mukama Katonda ky'abawadde. Ey'Oluganda egamba ki? Tugenda kusoma ekitabo kya Koseya sura 10. Bayibuli egamba nti Isirayiri bwe yali omwana omuto namwagala. Isirayiri bwe yali omuto namwagala. Katonda yayogera. Nempita omwana wange okuva mu Misiri. 2 nga bwe nayogera okubayita, nga bwe neeyongera okubayita, bwe batyo bwe beeyongera okubavaako. Bawangayo saddaaka eri Babaali ne bootereza obubaane ebifaananyi ebyole, era naye n'ayigiriza Efulayimu okutambula n'abawambaatira mu mikono gyange, naye tebaamanya nga nze nabawonya. Nabawalula n'emigwa egy'omuntu n'ebisiba eby'okwagala, era nabanga gye bali nga bo abajjako ekikoligo. Nabanga gye bali nga bo abajjako ekikoligo ekiri ku mba zaabwe, n'enteeka emmere mu maaso gaabwe. Olwokutaano, talidda mu nsi ye Misiri, naye Omwasuli ye aliba kabaka we, kubanga baagaana okudda. Haleluya! Bayibuli etulaze nti Katonda atuuka ekiseera nga azze atambula n'abaana ba Isirayiri mu biseera byonna gye babadde mu Misiri, ne babeera nga batulugunyizibwa, nga bakubibwa, nga basambibwa, nga basitulibwa amayinja amanene, nga bakola buli kintu. Katonda n'atambula nabo, naye nga bw'abagumya bw'abajjukiza nti sibavangamu. Luliba ekiseera ekyo ne muvaayo ne mbajja mu buwambe. Era
ne lutuuka olunaku Katonda n'abasindikira Musa n'abayamba n'abajjayo Misiri n'abajja mikono gy'abawambe ewa Falaawo ne bagenda mu Isirayiri. Naye Bayibuli eraga nti Katonda bw'atunuulira entalo ze yalwana okuva emabega wali wonna nga Falaawo abalemedde, nga ekimulwanyisa Katonda ne Falaawo ng'ayagala abajje eri bajje bamuweereze. Haleluya! Naye ekiseera kituuse nga Katonda yejjusa n'agamba kale laba Isirayiri, teekawo erinnya lyo bwe tugamba nti laba Isirayiri, teekawo erinnya lyo gambe nti naye laba Kajubi. Haleluya! Naye laba Isirayiri bwe yabeeranga omuto namwagala. Abayisirayiri nga baakava ewa Falaawo baalinganga bakkakkamu, nga baali mu kulwana, nga basaba Katonda, nga bakabirira Katonda abajje ewa Falaawo amale abajje mu mikono gy'abawambe. Ne bwe baamala okuvaayo ne batuuka eno ne baweebwa obuyinza ne beefuula ebbereege. Ne batuuka n'ekiseera nga Katonda yennyini ye yejjusa n'agamba naye nakola mistake okulaba naali baddendekayo abantu bano ewa Falaawo n'ababonyaabonya. Haleluya! Olwaleero njagala kukugamba muganda wange alaba vidiyo eno, saagala Katonda atuuke mu kiseera kyogera gy'oligamba nti singa omwana oyo, singa omwami oyo, singa omugagga oyo saamuwa kino. Haleluya! Abantu balina obulamu, Katonda abawadde obulamu obubafuukidde ekizibu. Omuntu Katonda n'akuwa obulamu n'obujaajamya n'okola buli kimu, n'otambula ekiro, n'ovuma, n'osamba. Katonda n'atuuka n'agamba kale ono obulamu bwe namuwa bwaki? Obulamu bwe namuwa mpeereze, essaawa eno atandise kubukozesa kunywa mwenge. Obulamu Katonda bwe namuwanze ne mbwejjirayo bwakunsiza na kuntendereza atandise genda mu disco. Haleluya! Kakati ne Katonda akutunuulira bw'ati nga noonya omugaso lwaki akutonda nga tagulaba. Ne yejjusa akutunuulira akuteekako entumba kugulu, omwo atulakitingira abantu bajje mu kkanisa oba atulakitinga obatwala mu bbaala. N'atunula n'agamba neewuunyizza nnyo Isirayiri, kubanga Isirayiri bwe yali ng'omuto namwagala. Bwe yagendanga ng'akula, Juma bwe yali ng'omwavu namwagala. Yabanga mugomba eri maaso gange nga buli kaseera asaba akabirira nze gwalinda. Ne bwe yafunamu kasente, ne ku kanisa takyalinnyayo, abeera ayoza mmotoka ye. Bw'aba tayozezza mmotoka abeera agitutte mu galagi kugikanika. Katonda n'akutunuulira n'agamba laba, singa namuleka ku bigere. Abantu bangi Katonda baatunuulira nga yeewuunya, ng'akwewuunya bwewuunya, ng'akwewuunya kyeri akusuubira okukola tokikoze, wabula alaba yakuwa omumwa ogugasiddwamu kuyomba, kuvuma, kuwaayiriza. Akutunuulira yakuwa ennyindo okussa, ogitaddemu gikubamu byuma, alaba yeewuunya gamba omuntu kwena w'ennyindo yange nga namu, ate lwaki agifumitamu ebituli. Haleluya! Kakati Katonda n'atunula bw'ati n'agamba bannange, Isirayiri bwe yabeeranga omuto namwagala. Haleluya! So kati njagala kukubiriza muganda wange, sooka weekube mu kifuba, weetunuulire nga bw'oli, otegeere nti waliwo lwe wabeerako nga tolina. Waliwo lwe wabeerako nga tolina yadde olwataano, yadde olusuubula. Waliwo lwe wabeera nga tolina na kyakulya. Waliwo lwe wabeera ng'oyambadde empale emu oba essaati emu. Waliwo lwe waliko nga tolina baana. Waliwo waliko ng'oli malwaliro okaaba. Olwaleero olowooza abaana bati bagenda ku kyaki enkuba tebakuba. Naye waliwo lwe baali mu ddwaliro nga wazimbe naye nga takyasobola kwogera. Haleluya! So kakati njagala kugamba muganda wange, Katonda buli kimu kyeyakuwa, kyeyakukola, buli kimu kyonna yakikola nga ekigendererwa kye kumuweereza. Katonda tatondangako omuntu kugenda kuzannya matatu, takikolangako. Tatondanga ku muntu kugenda kuzannya betting. Bayibuli egamba Katonda kyatutondera ffenna kwe kumwagala, nga abeera first priority ku bintu byo byonna by'okola, nga yasooka. Katonda yalina okulembera, kubanga tubadde tulina ekyawandiikibwa kye tulaba wano emabega. Tubadde tusoma ekitabo ky'Amala ky'essuula ey'okusatu. Bayibuli nga Katonda abuuza
nti naye omuntu ayinza okunyaga Katonda. Katonda nga bwabuuza, kubanga bw'otunulyanga omuntu abuuza nga Katonda abuuza nti omuntu ayinza okunyaga Katonda, ng'oyinza kitula n'okiraba ng'ekyokusaaga. Naye Katonda akibuuza alina kyatunuulira eri munda, n'agamba nti nze Katonda. Omuntu ayinza okunyaga, omuntu ayinza okunyaga nze kalimagezi. Newankubadde nga weeyita ddiiro otya ng'oli mugezi otya, wali badde ati tokozesa magezi Katonda, kuba Katonda mugezi okusingako. Newali badde osiimula buceekeceeke n'obuteeka mu mabanka nga bufu, naye wali badde tosiimula Katonda kaceeke. Newali badde weeyita mugezi, tewalibbye Katonda, kuba Katonda akutunuliranga buli kimu kyonna ky'okola yakikola. Bw'oba walisiimula kaceeke asobola okukawungula n'okawa omuntu ne bakukafuka kawewo ne bakukwata. Oba oli mugezi nga gwe weefuula nti okula nnyo abasajja, abo bonna abasajja bonna asobola okubabuusa ne bakulema okukuula ne bakukwata. Oba weefuula mbu ovuga nnyo emmotoka, eyo emmotoka gy'oweepankiramu yagivuga, takati akubuuza. Naye gwe obanga ddala nze nvuga emmotoka mw'otambulira, nze nga bw'obulamu buweepanka nabwo, omuntu ayinza okunyaga Katonda. Bw'oba weefuula nti osuubula nnyo n'ogenda e Kampala n'obireeta, nga gulowooza nti gwe mugezi, asobola obbibuliza ku mmotoka. Bw'obanga olowooza nti ssente ezo zizo z'oteekayo wali, era osobola okubisuula n'otabitunda, era zisobola oggwa. Nze lumu nali nsala nnyina ensalo gye nsala nga nfuluma mu ggwanga erimu, ne ngenda nfuna ekizibu ng'eggwanga liri tebakkiriza kufuluma na ddoola, naye nga nnyina ddoola eziri mu 80 mu nsawo. Naye nga bwe bakukwata n'eddoola ezo 80, jjukira nali ngenda kusuubula nga ddoola 80, naye nga bwe bakukwata n'eddoola 80, bwe bakukwata bazaawuliza mu maka tebatwalako 4 naawe 4. Naye ne ntuuka ku booda, ne ntuukawo ne baziraba ddoola 80, amaaso gamyuka kyenkana ki. Bwe tunuulya nga 80 okayina, akuba nti njogeredde mu ssente za ddoola, oyinza okuba nga tumanyi bwe zizitowa, abamanyi balaka bazitegedde. Ng'olina ddoola 80 nga bagenda kutwalako 10,000. 10,000, ddoola 1,000 lulimu miliyoni 3.5. Bala times 4. Bwe bukadde 10 nga bagenda bukutwalako ng'ogaba bugabe. Natuuya na. Naye ne ngamba Mukama, zino ssente gwe wazimpa, sirina gwe nabba. Gwe wampa ssente, era bwe bazitwala tebatwala zange, batwala zizo. Nalaba Katonda. Ne ndaba Katonda. Oli n'akwata ku ssente n'aziraba, n'azitunuulira, ne yeekanga, n'abuuka nga tazinzijja mu nsawo. Era gwe nali naye ng'alina eza pound, ng'alina ez'ensi n'azimuggyako, n'azikebera, n'aggyako emitwalo 3, n'agamba katubawerekere tubatuuse. N'aggyako emitwalo 3, n'atuwerekera, n'atusaza ekkubo, n'ensigaza ddoola 80 n'enfuluma eggwanga n'eŋŋenda, n'ensuubula ebintu n'enkomo. Kati wemanga neeyita mugezi, ddala ddala nga ŋŋamba nze mugezi, ddoola 80 baali tebasobola kutwalako 10,000, nali badde nzisasuzaaki 10,000, nali suubudde ki. Kati nkugambye nti tokkirizanga kutuuka ku levo Katonda w'agambira nti Isirayiri, nti oba Moses, oba Robina, oba Sister Grace, oba ani, nti Sister Grace we yabeereranga omuto namwagala. Bayibuli bwe beeyogera ku kigambo ky'obuto, baganda bange, teyogera buto buno bwa myaka. Ffe mu mpisa ey'omwoyo, omuntu omukulu akula mu mwoyo. Omwoyo gwe gukula. Waliwo wootuuka mu mwoyo ng'olina by'otakola ng'okuze mu mwoyo. Ekyo Katonda kyaliko kyayombera n'agamba abantu abakulu mu mwoyo batuuka batya okusinza Bayaali nga tebamanyi kinze Katonda waabwe. Bakutwala batya mu ssabo nti ogambe ofukamire wali ewali essabo, oyingirewo ofukamire Kiddagoni, oli akufere ng'olinga atamanyi nti Katonda mulamu. Haleluya. Katonda n'agamba nti Isirayiri bwe yabeerera omuto nga mpuliriza namwagala, ne buli bwe yeeyongera okukula neefuula agaggawadde. Haleluya. Neefuula agaggawadde. Wali okozesa 5,000, wali okozesa 10,000, kati olina miliyoni weefuula mugezi.
tonnaba kuba mugezi ssebo oba nnyabo. Wali tofumbirwanga kati ofumbiddwa, weefuulidde mugezi mu bufumbo naye nga tonnafumbirwa obadde nga mu kkanisa ng'okaabirira Mukama ntaasa ompa obufumbo bwe nnaabufuna nja kuweereza. Kakati essaawa eno olinga yajja mu kanisa okubbamu omusajja wadduka banoonya asinza Katonda, banoonya amutendeza talabika, eyali amanyi okuyimba yadduka yagenda yafuna omusajja. Naye njagala kugamba muganda wange, Katonda tasekererwa, Katonda tasobola kusekererwa. Dawudi ayogedde mu kyawandiikibwa n'agamba nti nze nali muto naye kakati nkuze, sirabanga ku mutuukirivu yenna ng'alekeddwawo. Olwo olunyiriri lunsibye mu bulokole. Haleluya. Dawudi agambye takirabangako ng'omutuukirivu yenna alekeddwawo. Haleluya. Kitegeeza Katonda tagenda kusekererwa, ne bw'onaaseka nti omusinziza amagezi tomusinze weesinze wekka. Ne bw'onoogamba nti nali nyambala ngoye mpanvu kati nyambala bugoye bumpi nfuna abasajja bangi, ne bw'ogamba nti Katonda yali yampa entumbu empeereze naye kati entumbu esitula kitinga basajja, ne bw'onooga Katonda yampa amabeere amalungi naye kati nsikiriza basajja, ne bw'onoogamba nyambala zibbalansi, ne bw'onoogamba nsiba amataayi n'enkwana, Katonda tasekererwa. Era at the end ojja kunzika ng'omwetaaga. Era at the end Bayibuli egamba nti bwe munaamaliriza okudda gye ndi nange nja kudda gye muli, ajja kusooka akuleke mwogome. Bayibuli etugamba mu kitabo kya Isaya essuula ey'enkaaga ya Isaya essuula ey'enkaaga layini ndowooza ya 23. Bayibuli egamba nti nakukuba. Nakola ki? Nakukuba nkwasizza obusungu. Beera sure nti Katonda akuba. Katonda akuba. Amiina. Katonda akukuba n'otagala. Naye ate omuntu akukube ogwe ku babbi bakukube naye Katonda aleme kukuba. Kubanga bw'anaamala n'akukuba togenda kusigaza mirembe. Embooko ya Mukama eruma. Gonna nga tebannakukuba muganda wange. Haleluya. Gonna nga tebannabakukuba kuba Katonda Bayibuli egambye mu Isaya oyo gwe nkugambye nti nakukuba naye ng'onkwasizza obusungu. Oyinza okubuuza nti Katonda akuba atya? Ne naawe weerabireko. Bayibuli gannabawo ebyokulabirako biri omu. Bw'omwana we wakwasa obusungu tomukuba. Haleluya. Katonda asobola okukuba naye nga takusse. Mbooko neekuvugirako nga buli kyoteekamu 10 tekivaamu. Buli gw'okuba oteeka feesi tosobola kukolawo n'omulimu nga togula n'ebyotunda nga tebabigula. N'otambulira ku mbooko ya Mukama paka bw'oloowalinga n'okka wansi n'ogamba Mukama dda gye ndi. Nagamba sijja kudda gy'oli gwe olina okudda gye ndi. N'okyuka mpolampola n'odda gy'ali n'otereeza amakubo go n'oyawula eby'omuwendo omungi mu bitagasa n'oyawula enjaga n'oyawula sigala ku mazzi. Haleluya. N'oyawula bino sibaye bisisa simanyi biki ebyo bisisa n'obyawula ku njaga n'oyawula ekkanisa ku kidandali n'oyawula omulokole ku atali mulokole n'olyoka odda gy'ali. Bayibuli egamba nti bw'onodda gye ndi nange nja kudda gy'oli. Bw'onooyawula eby'omuwendo omungi mu bitagasa kale nkuwadde obirekamu akange. Haleluya. So nkukubiriza muganda wange nga nange bwe neekubiriza ebigambo ebyo mbyogedde nga njagala kukulaga nti Katonda alina waatuuka ekiseera nga yakutunda ng'akulaba anoonya kufunamu naye nga takufunyeemu. Nga kyewali badde okolanga ekikulu kumunyaga. Bw'omaliriza okumunyaga kyewali badde okolanga ekikulu ate kubeera nga ova gy'ali n'odduka n'ogenda gy'atali. Mbadde njagala nga nkugamba ebigambo bino nga mmaliriza, sitwagala kukola vidiyo mpanvu, nga njagala kugamba Katonda tagoba muntu. Gw'ova waali n'ogenda naye chansi bw'eri okukyusa amakubo go n'otegeera n'ogamba nti essaawa ez'emisana ziri 12. Kintu kyangu nnyo kyakutegeera nti tosobola ttambula kiro, osobola ttambula misana. Abatambula ekiro lunaku olw'oluvannyuma bagenda kwansalinga. N'otegeera nti omwenge oba walajjayo ky'ebibumba, walajjayo ky'amawowoolo, n'otegeera nti bw'oba owalana gwalumwa. Haleluya. Bw'obanga owalana obulumi busigala gy'oli. Bw'ogeya gw'ogeyeza tategeera gwamugeyeza gwalumwa. Ate weewale nnyo n'okugeya nti bw'ogeya kijja kuba kikwetaagisa
ebigambo byoyogedde bibanga bya bunnabbi bibeewo. Kati ebyo nawe tebibaddeewo oba otya okulita omulimba era ojja kunzika ng'obisabidde bikole ki bibeewo. Ekyo kyali kudayivinga n'okudrivinga okutuuka mu kutta omuntu, kubanga ojja kuba oyagala kukuluvinga biri bye walimba. So nkukubiriza nga nange bwe neekubiriza wulira nga ali ewaka mu Katonda. Toyagaliza munno bubi nga bwe weeyagaliza nawe bwe weeyagaliza munno. Bayibuli etulaga nti Katonda yawa amagezi agakola obugagga, nga ate Katonda atuwadde obugumu n'atugamba nti tatuwa amagezi gakola bugagga because of tuli batuukirivu. Haleluya. Naye Katonda atuwadde amagezi agakola obugagga ng'asinziira ku bazadde baffe oba ku bajjajjaffe. Bayibuli egambye nti mbawa amagezi agakola obugagga ntuukirize endagaano gye nakola ne bajjajjammwe, tindibawa obugagga. In fact ne bw'onooba toli mutuukirivu Katonda agenda kukuwa obugagga, naye tagenda bukuwa ng'abukuweera mu kubanga nti gwe mutuukirivu era teweewaana ni Katonda ampadde sente lwakuba ndi mutuukirivu. Ne waliwo eyasiga ensigo eyo mw'otambulira. Kati naawe oteekeddwa okusiga ensigo ey'abaana bo n'abaana b'abaana bo bwe bagenda okutambulira. Haleluya. N'olw'ekigambo ekyo njagala Mukama akumpeere nnyo omukisa. Nabagambye essimu yaffe bw'oba ogikubyeko olwo consultation si ya mobile money, si ya kusindikako ssente. Okitegedde tetulina bakwetaaga nnyo ssente lwa nsonga nti essente kanisa mwe tuweerereza Katonda agituweera bwereere. Tetulina nnyo okugamba nti twetaaga ssente, wabula bw'obanga olinawo okaluubiriddwa amagezi tusobola okuyambako. Ekyokubiri tetusabira muntu, tukwataganya emikono naawe netusaba naawe. Netusaba naawe n'oyiga okusaba, kubanga olina gy'ojja okubeera nga tetukola ki tetuliiyo. Olina lwojja okukuba essimu ya pasita nga teriiko. Omuzimu tosobola gugoba nga essimu ya pasita teriiko, gujja kutuga. So tukuyigiriza naawe okwesabira nti omuzimu bwe gukulumba naawe ogulwanyize ogusindikira omuliro. Haleluya. Ekyokubiri kye tukola tukuyigiriza okusaba. Ebyo tusobola okubikola ng'ate weegasse naffe mu saafisi zitubeeramu. Abali okumpi musobola okujja ne tusaba. Waliwo omuwala yankubira essimu ng'ali Tongo Pingi, linnya lyonna lyerabira, n'aŋŋamba nti n'atubuuza wa we tuli. Tuli sirikaati, tulina ekkanisa emu South Sudan bagita Bethel Christian Church, ogyeka e Uganda n'amawanga gonna tuli international. Kakati oba oyagala okusabako naffe tulina service emu ku lunaku lwe Sande etandika ssaawa 4 paka ssaawa 8. Tulinamu okusinza n'okutendereza n'ekigambo bye tukomako. Ebiseera ebisigadde ebyokusaba naawe osobola okuyimirira wano weesabira. Tukuyigiriza kusaba, tetukuyigiriza kusabira. Bayibuli egamba bwe mumalanga okukyukanga mugende mukyusenga ne bannammwe. Haleluya. So tetulinawo kye tugenda kugamba nti gove mu bintu ffe tuliyingiremu. Ffe tetukujjamu mu bintu, tukulekamu naawe n'okyekwatiramu ne weesabira n'okabirira Katonda ku lw'obuzibu obukuliko. Kuba yadde nga ffe tukusabira naye ffe tetumanyi bizibu by'oyitamu. Ate tubitegeera nabo kusabira bangi. Okitegeera naffe bye tusabira bingi. Kati olumu ojja kulowooza nti pasita akusabira nenga naye alina ebibye ebizibu byakola ki byaliko, kuba nange ndi muntu. Haleluya. Kati ffe amaanyi gaffe tugatadde wali, tukuyigiriza okwevubira ekyennyanja ogende okyeriire, so si kuwa kyannyanja kifumbe, kubanga ekyennyanja ekifumbe kiggwawo. Naye bwe tukuwa akatimba osobola naawe okugenda ne weevubira nga kiwavubye ejjo kikoze eki kiweddeyo. Olw'ekigambo ekyo njagala kuyita mukyala Magambo abasiibule, oluvannyuma nange mbasiibule tuve wano. Njagala okubeebaza okubanga mutulaba ng'era musharinga vidiyo zino, musharinge zituuke paka ku buli muntu, kubanga kino kigambo kya Katonda. Bayibuli egamba nti enjiri tekwasa nsonyi, kubanga kye kigambo kya Katonda okulokola abo abaabula. Ekigambo ekyo ekitugambye nti nali omuto twatambuliranga ye era nga yatulaba. Ngeri okunyweza Katonda tubayita lwa Sande naye ng'okusinga okuyiga okwesabirako Mukama abeere. Njagala kubebaza ku lw'ebigambo omukyala Magambo by'abasibuza, era nange njagala okubasibula nga mbagamba nti entanda gye nsembeyo okubasibirira kuba nti nno amalala ge gakulembera ekigo. Amalala ge gakulembera ekigo. Toli mugezi, tolina magezi g'olina muganda wange mwannyinaze yadde muganda wange, tolina magezi.
nkukubiriza beera hambo ne bw'onoobeera bwezi hambo eri bantu b'oli nabo kijja kukuleetera okulaga nti gwe oli muweereza wa Katonda. Bayibuli egamba nti buli eyeeyita omugezi eyeerowooza nti no mugezi asooka akkiriza abeere musiru ategeere ekigambo kya Katonda. Nolwekigambo ekyo Mukama abampeera ennyo omukisa.